Omusumba Sekamanya mu kugulawo Ekereziya y'e Busambala mu bitundu by'e Nakifuma asoose kulamuzibwa kizimbe ky'essomero ekizimbibwa ku Ekereziya eno oluvannyuma n'akulemberamu ekitambiro kya misa eky'okugiggulawo. Omusumba Sekamanya ategeeza nti abafumbo bangi bali mu bufumbo ensangi zino wabula nga tebalina mirembe olw'okuyombagana buli kiseera. Bangi abali awo mukyala n'omwami naye abameka abeeyagaliramu okuvumagana okuyombagana mwali ne ku ssaawa eno abambi bakyakuba abakyala. Asabye abazadde okwongera okuwulira abaana baabwe awamu n'okubabudaabuda naddala ab'obuwala kubanga basanga okusomozebwa kunene ne gye batambulira ne batuuka n'okukabasanyizibwamu. Abamu mwenna mwabiyitamu abaana babuulirire nakaga nti bino sibigamba mwana mulabule. Kyala mbasaasira nnyo ddala abawala bangi bafuna emitawaana myaka egyo. Omusumba oluvannyuma awadde Ekereziya eno omukisa awamu n'okugiggulawo. Olijja lya mpadre n'erya mwana n'erya mwoyo mutuufu. Mu ngeri ye mulibadde essanyigerere ku kigo kya Ekereziya y'e Kangulumira mu disitulikiti y'e Kayunga abakristu babadde baaniriza bwanamukulu Reverend Father Morris Kigoye eyali akyusiddwa wabula n'akomezebwawo mu kifo ekyomu. Baza Kigoye omusumba w'e Lugazi Christopher Kakoza ye badde amukyusiza nga mutute kindi wabula yamazeeyo wiiki bbiri namuzze Kangulumiramu. Father Kigoye agambye nti yennyamira olw'ebikolwa ebiko ebiri mu maka n'akuutira abakristo okufuba okubirwanyisamu. Awo twegayirira omukama atuyambe olw'ebigambo by'evanjiri. Omukama wabiriwo enjawulo mu maka gaffe, wabiriwo eddembe mu mirimu gyaffe. Sawulo w'okulira ne Amon Mukasa bakusakidde gudi eno. Bukedde TV1.